Okay, kale rasta ya nyingi zao mukana kasela tata ABCD obana akoma kumeke namba atera bawa Zuena omulungi omubwati olunaku lwayo ba celebrating emyaka 20 era ba celebrating anniversary yawe bayina anniversary 2 bayina eye kooti ni babeera tera celebrating eye kooti nti bagenda nga mumayi like empapulo kujuza empapulo kulaga nenchi babayita bachi kigambo kyekyo kyoyogera luva okay ba celebrate babayita bachabo ekigambo kyoyogedde ngezaako kipikinga okay ba celebrating emyaka 20 babayita ba DC bababeera bagenda mu kooti. Oh, okay, abasayininga ku mpapula z'obufumbo kale bantirezeza mukawo tweyanze tuyanzege omukulu Lova Solomoni naye obakati awo gwogendawo disimanyi twagala okuba abantu bayozayoza omukyala Zuena mamizu ate wamu n'omukulu Biebekul obubaka bwa Zuena bwataddeyo nga bw'obulaba awo bwebo agenze maaso n'okwongera celebrating anniversary yabwe era ng'agamba nti 20 years down the road forever to go. I can't wait for our 20th wedding anniversary this year. Basoka ne bakola omwaka ogumu nga bonoga nti bakola omwaka gumu maaso ne bagenda mu kooti omwaka ogwaddako ne balyoka ate bakola wedding anniversary nga bogamba nti bakoze entuufu eya wedding kati ne bagituukiriza nayo naye nga mukama weewaabo abasaasidde era n'abayamba munnango kubanga bakyali bombi si byangu emyaka 20 gwe nga abantu bakyali bombi alenge jo gye gikakasibwa nga bogamba nti tumaze okweyagalako ko tukoze courtship kati awo tugendeko mu mateeka tulabe bwe kinaabeera kale twongera okubaagaliza ebirungi ebisinga mamizu atawa muno omukulu Biebekul happy anniversary bunaaba butyo nga nange celebrating anniversary eyo Solomon njokoze kitegeeza ki nze n'ey'omwezi nja so actually week neweranga happy anniversary nga ngenda kunda bagamba omwezi guweze eyo happy anniversary 1 month bwempeza olwesa twawo nga ntandika okubanga agidamu awo buli mwezi ogunawera nga nkola anniversary kati eri abagamba laba nnono mukwano kijja kujja